Yo, this is Bobby Wine, straight from Uganda. Ewaffe Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Akati gwoli kuki tokwata kutama Nakachwa Hey. onofiirwa n'akwata kabina. Ah, mbadde mbalamu obukadde omukago. Okusisimuka n'omukunja Nakachwa Nakachwa ne Amooti. Omubalanguzi. Tugenze mu ndobeso yaffe ey'olunaku olwaleero, tulabe munnaffe agamba atya. Yes, Sebo. Wangi sebo. Nze mukunja wa Beat FM mu ndobeso, obadde ogamba atya? Mbadde njagala kunyambako. Aha. Nina omukyala wange. Tubadde ffenna ebbanga, tuzadde n'aba, tuzaliddemu n'abalongo. Naye omukyala nagenda ne neewola ssente muwole akozese. Wazeewola wa? Ku mukwano gwange. Aha. N'azimpa. Naye bwe nazimuwa ate yaŋŋamba tazirina akaseera kano. Aha. Kati neebuuza ngenda kukola ntya, kuba bwe mubuuza ekyokukola, bwe mubuuza ekyokukola aŋŋamba ssente tazirina. Wali ozimuwadde ng'agenda kukola bizinesi ki? Wangi? Wali ozimuwadde ng'agenda kukola bizinesi ki? Mobile money. Ssente mmeka? 60. Ali ludda wa? Ali Masaka wano mu Nyendo. Ate gwe oli ludda wa? Nange bwe ndi mu Nyendo. Amannya g'omukyala y'ani? Bamuyita Kansiime Jennifer Nnaalongo. Ate gwe gwani? Nze Kamanzi Denis. Wagenzeko ku poliisi? Aa, kyagenze nyuma yagadde ntuule naye mbimalirize, naye yaŋŋamba ssente tazirina. Bazimusezeeko ye baŋŋamba, naye ne mubuuza bakufera n'otaŋŋamba, nze nkukyegulira nga bakazi be baŋŋamba omukazi talina ssente. Kaakati ennamba ye eri mmeka? Eyiye? Nkubeera Airtel oba MTN? Zonna gy'oliyagala ebaako. Eri 0759 43 05 28. Ate eri endala? 0778 65 83 00. Yani? Kansiime Jennifer. Kale. Kale neeyanziza mukwano. Kale. Hello? Jennifer. Wangi. Jebale. Kale. Eh. Kale jebale. Kale kakati Jennifer. Woli tusobola okwogeramuko. Kakati nze nkubidde mu banka eh? Saalongo bamukutte. Saalongo. Bamukutte. Lwaki bamukutte? Olwa ssente ze bamuwola. Eza banka. Ezo ze oba ye yagamba yali yaziwadde gwe kituufu. Leka. Emiliyoni omwe oba mu 60,000. Yali aziwadde gwe. Anti kakati twagala kukola baluwa ya insurance erabike nga insurance ezzaawo ssente ezo. Zaabulawuko zitya? Kati yababuulidde buli kimu. Ate gwe gwe tukubidde gwe yaziwa. Tobuuza nti oba teyababuulidde. Zaabula zitya? Bansera ne bazibba ne bazitwala. Nali nzikozesa ku mobile money ne bansera. Bakufera batya nti? Anti kasitoma yajja. Oyagala mutereke 13,000. Simuwe. Kati nakola mistake muteeke 13,000 nenteekako kamu kitundu. Ate ebizibu yajja nze saamala kukola transaction nengikola nga ngiraba. Agenda ogiraba nga wayiseewo essaawa nga agenze. Ngezaako okuba mu kampani ne bagamba ssente aziggyeko n'essimu ye gikutte nga teriiko. Nengezaako bikola bifollowinga ne bigaana. Kakati bwe tugenda ku ssimu yo eyo gy'okozesa ku mobile money, ziraga zinatubwe zitatulage nti zaavaako ng'oli aziggyeko gy'okozesa ku mobile money, neeraga nga tewaliiwo ssente zaali zivuddeko mu biseera ebyo. Nsobola bifollowinga era kisoboka. Kati aliwa? Aliwa? Ali ku poliisi. Gwali mwezi ki? Ali ku poliisi. Ati sooka ombuulire, gwali mwezi ki? Ogw'omwenda oguwedde. Ogw'omwenda oguwedde. Kati ogenda zimuddizaawo zinoonya? Era ndi muzinoonya, ngenda zizaawo. Enkolagana yammwe naye ki? Bba wange. Mubeera naye waka? Iye. Omulinamu abaana? Iye. Bameka? 2. Olina emyaka emeka? 25. Ate ye omusajja alina emeka? 25. Oli wa ggwanga ki? Ndi Munyarwanda. Wanje? Ndi Munyarwanda. Oli Munyarwanda. Ate omwami wa ggwanga ki? Anti kakati tukola wano tusasule insurance esasule. Ye musajja gwe wasooka okufumbirwa oba waaliyo omulala? Teriiyo. Teriiyo. Kale nja kukulira. Ku Central Police ewa Lumala. Muyende Masaka. Kaliisizo. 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 Kale. Bambi balabika bamuba ebyesente no munange owubwa baaba. Nangezezzaako okusikayo obwongo bwonna n'obwomu buto. Ndabe nga mujjamu ekinyusi. Ate omusajja akakkane bambi ali mu kunoonya kasente. Omutima gumubeere wamu nga yeebase ku ttaka. Naye bannange omukazi eno naye abba bbaawe. Naye ono si mubbi bamu. Sinagamba nti ono. Akati waliwo omusajja era nga bifaananako bwe biti. Yakola atya? Mukazi we buli lw'aba agenda okwoza engoye amukola ki? Amucekera n'agenda n'aggyamu essente ezibeeramu. Omusajja awoza ye mwabaddemu keetaano. Kati ye aba alekawo gyaki? Yalekamu zaaki? Mwabadde saasanzeemu. Akati ku luno omusajja n'agamba naye omukazi ono nga ncekedde ebbanga buli lwenjira bwe nti 5 tegiriimu, 2 tegiriimu, n'amuteeramu 10 nga lya bicupuli. Omukazi n'azibba n'agenda ku dduuka agenze eggula abantu baakuba omukazi. Atuuka banne bakubira ki? Ani yajjanja? Abakubira ki? Bw'abadde n'ezikere ekipuli. Obadde ozisizza. Gula endobeso ndowooza mugiwulidde. Omusajja agamba nti omukazi alabika yamubba naye ku kye tuwulidde. Bambi kannyabo tekabba. Kumukunja. Wanje? Tata, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ono okutenyinia Busola Muhammad. Nekuve mangira. Kuve mangira mami nakatwa namoti banamusizeeko. Kale kale. Waliwo mukwano gwo. Esebo. Akwagala ennyo bamuyita mwami Nantegolola. Nantegolola waawo oyo mukama wange. Ali makide ku Salama Road akwagala nnyo nti omukonera essaala ey'okumakya eyo. Nja kwetaaga ku namba ye taata. Mbu omukonera essaala y'okumakya. Amina, amina, yebale kusiima. Era mbu buli lw'agiwulira emikisa afuna agenda ku mulimu nga kyekyo. Amina. Akati ku ndobe seno mukama wange. Bambi omukyala alabika si mubbi, ssente baazimubbako bubbi muganda wange. Naye omwami agume kasita omukazi agambye agenda kuzizzaawo. Salamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi. Wangi? Kale maka. Kale. Amoti zendaka bagamba ki? Tuli bulungi. Tuli steady. Ono Kabaka Busuulwa Fred okusinziira ewange gya mukimanyi nga bulijjo. Abantu b'obukyamwanyi bakkiriza nnyo wano. Naye ekituufu kiri nti omukyala we bambi agafere gamubba. Gamubba. Gamubba agafere agafere naye lwakuba tayogera kituufu agafere gabi nnyo nakati ate bwe njogera gafere mangi gwe. Oba yali agaganzizza n'agamubbako ssente. Ne mukunja. Tagaganzanga. Wamma ye. Mukunja nakacwa amoti mwebale tuweereza. Bambi bandeesa omusajja gw'egguma muwala we yali mu kunoonya ssente. Bamufera bufezi.